Ateye omukulu jeno Yoweri Tipabura Museveni aganye okuzikiza atandise okubanga alumba Bobi Wine kumawanga jaba tambulide okusinzira ate olunaku olwegulo oba ekiro ekikeseza olwalero ensasage mu UAE oluvanyuma ate olw'omukulu Bobi Wine okuwambibwa nga yakatuuka ku kisaawe ekye Dubai abasajja bamusazeeko ne bamukwata okuma la esa wa 10 we bavudde yate ne bawamba esimu ye ate ne bamala ate ne bamujjako ne passporti ku PROJOURN media ate tuba tuyingiddewo okubanga tukuwa update zona ezigenda maso mugwanga eriya Uganda na gamba video soka nga nojilikinga olono juuliriza mpaka lwegwako awono commentinga endowoza yo abantu abali ekata Jordan Saudi Arabia Bahrain n'abali awo e Dubai esawa zino tuba tuyingiddewo okubanga tuba wa updates zona ezigenda maso mugwanga eriya Uganda eranga gana maulire agatali malunji wadde nakamu eranga gana maulire geralikiriza na dalaba na Uganda bonna oluvanyuma olw'omukulembeze owabantu eranga yemwagalwa wabanji munsi yonna omukulu Bobi Wine ate mwatu abadde ava saidi zawali ekata okudda e Dubai eranga abantu abali omuli bannabyabufuzi n'abantu ab'enjawulo babadde bamulinze wali ku kisaawe ekye Dubai kyokanga omukulu mu mbeera eyo bamulinze nga naye gwe balinda talabikako ekyatandise okuteekawo embeera ey'okutya nga bonna tebakitegeera ki kigenda mu maaso mu ggwanga erya Uganda era mbagirawo batandise ofuna hints oba updates nti omukulu awambiddwa saidi zawali e Dubai era wano abantu ab'enjawulo ne batandika okutandika okuteekawo embeera naddala ku paliamenti y'omukago ogwa Bulaya okuvaayo basitukiremu basobole kubanga te bataasa omukulembeze ow'abantu era Bobi Wine ye nga ye yavuddeyo n'akakasa nga bwe baamukutte essaawa ezisoba mu 10 hours nga basajja bano bakyambuuza ebibuuzo ku nnuupu bakyamu interrogatinga baagala okumanya kiki ekigenda maaso era bino byonna Bobi Wine kwe kutegeera nti ateye omukulu Tibuhabura yali asindise zi signals bana basajja basooke bateekewo embeera ku Bobi Wine oluvanyuma nga tebannamukkiriza kola kintu kyonna naddala saidi zawali mu Dubai oba mu UAE era mu mbeera eyo okusinziira ku ye Bobi Wine agamba nti kyaddaaki oluvannyuma lw'ezo essaawa ng'obunkenke bumaze okweyongera abantu batandise okuteekawo embeera eya free Bobi Wine ate mwatu ne bavaayo ate ne bakomyawo pasipooti ye ate ne bamuddiza n'essimu ye era nga essaawa zino batandise okubanga ate bagezaako okubanga bateekateeka engeri konsati yaabwe gyegenda ettambula Bobi Wine talishuwa oba konsati enaabaayo olw'embeera essaawa zino eriwo era ba event organizers kigambibwa okuba nti nabo baabakutte basooke bannyonnyole ensonga za nnuupu zino ziyimiridde zitya naye nga ekikulu essaawa zino baamutadde era nga n'essimu ze bazimuddiza kwotadde ne pasipooti tulinze tujja kuwa updates endala ezinaaba ziddiridde wano ku PROJOURN media likinga commentinga era subscribing.